weba business eno bagamba yeyiya bitambula ogendeko wali ati naye munnaye Rain bakuba abantu b'amaanyi ono omukazi alina akabina kabadde atuuzizza omukazi yenna alina akabina kakenkanaawo How are you, baby? Akirizibwa. You okay? Yeah. Amanya? Maria. Wasn't it bad? Maria obubina bwabakola kibanna. Nate mukwatagana nawo. Oli ati osanga ono ayombesa oyo omwami we nti omukazi ono yamunoonyako kikyatalina. Kati oli kyalina ono agenda omwami agenda kikozesa. Era ono omusanga yekalakazi. Ajje wano. Alina kikyesirina ng'obagamba kiwuka. Okirabye totalina bandi mukakubira engalo ez'amaanyi. Talyoke oba talina kabina naye nga tajja kukambala. Buli mukazi ali wano ng'oyambadde akabina weekubira engalo ez'amaanyi. Ng'adindako ng'oyambadde akabina weekubira engalo eza. Kale buli mukazi ali wano. Soko olindeko. Abakazi bali comfortable bambadde obubina bakubye ne mu ngalo. Kima kyasa soko demo buzenga. Mfunira akayiso kange. Buli mukazi yambadde akabina weekubira engalo. Buli musajja ulire ennaku buli musajja ng'okimanyi nti mukazi wa yambala akabina weekubira engalo ez'amaanyi. Mwana ensi tuli muki. Laba bali abaami ababiri. Aleka yagenda naye kati bw'oba olimu olina okagula otya. Mama Nanka olinayo ebbina. Ebbina muliramuza mutya kambuuze ate nno galimu ebika waliwo simanya erya silikoni bwe silikoni obanga akwata ku lususu bwoti kati waliwo lino eritera okuwuguka ne likyuka liti bw'otuula obubina baganaaza naye malayira naffe tugenda tandika kuyiteko nga nkoma eno nga ndi mu bibi eno nkulumye ofaki nena kwambala ka silikoni ng'oyambadde egundi ekomere kange nange njirawo njireete ejja kumalako emirembe. omanyize nagenda okusamba omupiira ewaffe Mubende nina omuvubuka gwe nalaba yayambala pule nentya neŋŋamba abasajja tulimu ebika ati ng'omusajja agira bwati ne yeekoona wano magira bwoti ne weekoona wano oti yasamira mulimanyi nga yeekoona wano ne wano n'abasajja ng'oli wano nga bw'oba oli bute ne weenyenya bwoti teweekoona kabina kano ne kano naawe oliko obulemu bw'oba okoma wano. Tunoonyeza abakazi abatalina bubina gw'obadde wasooka okyuka abantu balo okimanyi olinga luula. Nze akabina kanga nti kavaayo eno ne kabaako we kati. Okimanyi kati gwe osobola okgenda mu bode tu bode omukazi n'akusilayidingako. Bode tu bode masaagi kyuka abantu balabe. Kyokulaba abakazi bakusibya. Kyuka ola. Kunyiga lwaki onyiga? Omukazi mukwate mpola kati ogambye ndi mukazi naye onyiga. Kwata mpola bebe. Yasamira muli. Nako kimawulana. Rain n'ensanga omukazi akufaanana nziruka emisinga. Era singa wali weetunda singa odiba emirundi 8. Kasozi tugeze onywedde ebiragalagala. N'onoonya malaya n'akuula ogenda okusanga. Ekirungi sigula nga gwaliwo. Buju. Nzija newemba nywedde ebiragalagala mba ntegera newemba ntamidde. Hello. Bwe nkumanyi olimbuzi. Kumanyi gwasigaddewo. Waliwo. Yenze Kasozi. Otunda otya? Otunda otya? Siseera. Meka. 6. Yazigulamu bien. Sikugula. Mpola. Sikugula. Nsobola n'okuwola. Tola. Wakula bubi munnaye. Nakuloba juice musi. Abakulu muli bulungi nnyo. Are you okay? Are you enjoying? Meze juice just siminofu. Simanyi kebebala. Baba werumu sweet Pepsi. Suba siminofu alinga sweet. Alright. Nina ekintu Kasozi kye nazudde. Bannamawulire balina obuzibu. Taata nga neeyanziza. Bwe njogedde ku bisiyaga n'ojja onfuuwa.
No weapon formed against my battle shall prosper. In the name of Lord. How do you know it prospered? Muganda wange abadde anjozaako ennaku ya weekend. N'omulaba yenna bw'awagira maani mwe mugikubya gasiya. Tuleke. Mu tiimu Manchester. Kati Bruce ono waitress mupya bannange. This one is new. Ono mupya naye tumukebeze. Tumukebeze. Omukebeza ki? Obakebeza bakoleki? Tulina okumanya munnange wano tulina ekibiina mu Kawempe muno. Ekyaba waitress b'oku Vegas. Tubakebeza buli ali mu kibiina ky'aba waitress obugalo. Mwetulimba manyi. Ono guy MC wabwe yakikulira MC wa wano yale. Abani otunze ba waitress bawano. 5 kitundu ku 10. Naye yo business boy nange gye ngendo yingira. Okaze nga malaya n'eziki gwanyumiza malaya Kasiru gwe wasanga yakuguza atyo. Gwe abakazi betetenkanya. Ne bw'aba Kasiru atunda ekigambo. Ate omukazi ye muntu atafiira mu firimu ye. Abakasiru nakuza jangu overi otugula. Kibirige. Oli oti abataddeko amanya. Nina kuwetegenga malaya. Bruce banache mutakole ku Vegas. Ndoza ne bakastoma mututereka amanya tumanye. Kuwetegenga malaya. Malaya ki? Soko surebere abangi. Kasuka akaguru malaya. Tereza akaviri. Skovia yenyini. Never die, mwabakazi Katonda yabakola. Omukazi ye muntu ayambala kakondo ne mumenya olunaku lulamba n'azunga ekibuga bw'akyambuka. Terera wali. Soko iteyo customer omwawo. Ngambiro yanywa kakoko. Kanzige. Tabitegeera kanzige. Munyonere muga just in case bali baganye. Nze wendi. Olwagamba ki? Era the customer. Nino. Atunda ayina empisa bwatyo. Kanzireyo linako soko nyaniriza nange njagala okunyaniriza. Kasozi tomenya nnyo ngenda mu parliament bannange. Osobola kunkozesa bintu bya kisiru bwe biti. Era byogenda kukola bya kisiru. Tomenya nnyo jangu. Nange olwagamba ki? Ongula gwa kutaano nkumanye nga so. Sikugulangako tonneekwasa. Bwekusoose tufaanagana bufaanaganye. Siyezi nze komaawo topime olina fuuti nyankuma osamira muli gwe gusoose kiraka oli ne muganda wange otunda otya erongo yeetaano shoti wasazeeko kati yeebiri kakyakako 2 5 longo njirabye yeetaano shoti yeebiri kyekyo anti kyekyo nkitegedde naye kya 2 5 ekiki soka okinnyonnyole evaayo naawe onyinyonyodde ekirongo yeetaano njirabye shoti yo ngimanyi bw'ogikola bwoti kiki ekyo ki naawe nnyonnyola kiki ekyo mbuulira kiki agamba ki
Oyo Kanyama. Kanyama. Akola ki? Genda obuze Kanyama akimanyi. Kanyama abandi. Ina. Oyo. Akulaga oli Kanyama practice agikolera ku mutima. Ara Uganda eno bannange batulaga wa. Mukama yasinga okumanya. Enjaga eyali wano yalaga wa. Weri. Wano mwali mwatulawo ko ku miti gy'enjaga. Walaba gundi bambu gwe walabanga enjaga. Bambu munnaye. Naye kasozi tokolanga ensobi olaba waliwo ababoda bentera okusanga awo ebweru abo. Tokolanga ensobi n'olinya boda ng'omuyaya akubiddwa enjaga ataddeko akakoola ettama lino lizimbye n'olinya piki ye ku munaana. Temusobola tegeeregana. Afazaali mutambula. Jukira alina takisini mu kamwa yagiridde okuva ku makya paka olweggulo. Akyanyookako n'omukka gw'enjaga. Yaliwo asigadde wa? Omu. Vuga. Odde eri Kisumu. Kisumu. Ekisumu eri Kawempe munda. Kisimu. Kisimu. Yehova. Kale ava Katooke. Ogenda Katooke ova ku Vegas. Munaana gwa kiro. Afadhali tambulawo. Bw'osanga nga waboda nga lino ettama lizimbye tambulawo. Mawula nofaananira ddala ababoda baleebe nazaali. Gira sembera wali. Sembera wali nkusanga. Nfaanana baki? Ababoda. Gira. Bwe nyambala jaketi mbafaanana. Ojja opapa obudde bukutte. Boda! Ntwalako wali Katooke. Ate yassa muwalampa buwalampi. Gwe piki eyo tokoveeko mwana naawe. Ndi kyezzalawo wano. Kyekiriwo. Tewali kyekiriwo. Genda Katooke. Katooke. Katooke eri wansi. Lugoba Katooke. Genda ani aggaanye. Nsaba kuntwalako. Atwaleko. Twalako. Ate olinnya nakkiriza. Tokoveeyo naawe. Papa ki? Tuula kati. Twala mwana Katooke wennyini mu katawuni mu kasenta wennyini. Omanyiyo. Emanyiyo. Ojja kundagayo. Ize. Olina mmeka? Olina mmeka? Nina 2,000. Ajja kutwalira kido. Kido? Nga toseera. Anti people power. Our power. People power. Our power. Soko oveeko mwana. Ng'owunya NRA. Anze ndi wa people power. People power. Our power. People power. Tuula. Mwana tulina okwebereramu ng'ab'ekibiina. Naye toyasama nnyo. Tegedde. Ize kale. Element. Agireke. Mutuuka ggwe. Tulina okweberera mwana ng'ab'ekibiina. Naye nsuukira ku mateeka 2. Bwe mba nvuga toyasama tosinika manyi. Tonkuba malusu. Owulidde? Mpulidde. Sooka kusaba. Osaba n'osaba. Mu linnya lya jjajja Godi tujja. Ewuwa. Katooke. Oliye. Kwedi. Mama nyabo kwe. Kwe bikyere byosimbula naawe. Piki olaba tusimbudde musimu tunaatuuka tutya. Otandise okwasama. Tunaatuuka tutya. Nagambe toyasama nga nvuga mwana. Ate kati abantu batayagala kuntwala bireke. Bireke. Ogenda amaganga yekka yaliwo. Mwana esimbula bulungi ye. Kati ogonze. Ize. Wagambye olagawa? Ngenda Katooke. Katooke Kanyanya. Katooke. Yogere watuufu kubene tumudde Kanyanya. Ngenda Katooke ye Kawempe Kisumu. Katooke. Katooke eri eno mwana. Wa. No gyotudde Katooke. Mama nyabo kwe nawe kino kya boda. Biki byosimbula wavuga ebintu by'ekisimu naawe. Ojja kunkuba amannyo mwana. Nagambe nvuga toyasama tosinika manyi. Sasa onamala kunkola aka accident. People power. Our power. Mama nyabo. Kwa chine cha boda nawe bikibyokuga by'ekisimu. Bikito. Neta mayemba abiri ku mikono. Ngalina. Tereza kwa mama nyabo kwa kino. Tereza piki nawe. Ngiraba. Nawe tereza. Yina kola onja samira osinika amannyo mpoganira. Ye wagambye olagawa. Ngenda Katooke. Oyina mmeka? Wangambye kado. Kado. People power. Gumubirira bannono.
kumubiri wangambe kado people power people power ye kuvuga obanzi wangambe kado tuli banupu tulina okwebereramu wani webereramu bagambye okwebereramu kwe kutambuza piki tuula gwe gumu kitundu mwana nze wangambye kado sijja oba oganye nga mpita kabaya nga akusalako mwana kale nina gumu nnya mama nyabo mfu lindako olina za kyenji oba ninako ebiri kawamu nakatwala konna niye yabakubbi ate waliwo atuuka nga kubya amalusu ayogera bwakuba amalusu kyekigaali oli mwana tayambadde kaleega aliwa tayambadde kaleega aliwa ayambadde akabina agateeko n'obutambala kaleega tekisoboka dijje kuba akayimba ako ndabe tekisoboka hatya how when did it start siyona yambadde akabina yoyo naye alina kanyama amuliko yes saba kubuuzaako ku mukyalawo kaze second ngemu akkiriza owange kyekikuwambaza akabina ate nga n'akaleega temuli kasozi kasilikoni si kapamba silikoni nange siraba nka silikoni kanzije kimala nkulabidde nkwatako owulire bwati bwali manyi nki oba okomye kungulu kasozi ennaku eri mu bannamawulire omanyi buli bizinesi esala kakube kwetunda kakube kuvuga boda kebe bizinesi kyesala bannamawulire nawe waliwe bakeera olunaku ne lufa nga buli gwasanga okujjako interview mufu soka omalirize soka okola introduction malizimu nko owaye muganda wange mukawula nakwata mu nnyindo muka akomawo ate mukwata mu nnyindo ti akomawo mawula nakwata mu liiso ate bagamba bakukwatirako ewamuka omusajja ate nowewunye kasozi bagamba bakukwatirako ewa mukazi wa kapere ono wanuupa mukikyala kyo kyegomba bulala jangu osange olunaku lufa nga munnamawulire abantu basanga bonna bakisiru basemerwanya twagala bategeeza atuli wano aba NBS tubuuzabuuza ku bantu tuli saidize ene mu bikajjo wala nnyo kamuli era tulina omwami gwe tusanze wano katumbuuzeko gye balesebo oli otya ndi bukalamu wena jeba ali bukalamu kale kidagalo tunne waneeno obuze ku bantu abakulaba obatumireko obasindikire obubaka wa kamera gisembeze eno balo abali kumbona just bali mu kamera eyo isiminga live abali kumbona bali munda mu kamera bali eri ku TV